Kano kongere yoka bune byalo atoka teke koma mvuli tamusi yali nyakade eriambulere fuse nsunga ekina akulaga nti waliwo omulimu kyenswa jembise ne mpandieko zimba kaka yumba ngo obumbirira kafana nambulera mu mpumbirira waka kiria tulanjwewo manyiga abantu gafuse nsunga ntambula nkada ambulera njiraga people power yenge nyumira bakole emikwane jimanye nsunga NUP ulira marayo National Unity Platform ha people power ekisinde ekizito mwetuna hayito okufuuka abazira kabonero manvuli olwongo songa abejindi akajiko nunga bwemulaba akanoze nga mumpo obugalo embalaba emera kujjute ngo otunula ono ogitulisa tulana akuganya gundi ogenda kuluno ndagula eno ye chance tuuta akalulu eyattaggulira asikaali kalinzi kayinja kokka ke katto omubede taata suubi kyagulanyi Dawudi w'omulembe guno olwondagula y'ebisulo nga binkuba nga ntunula ndowooza wamma lwangula enannyumira bataata bamaama olwomba loopera senta mu kyagwa omwana asobola yanaatubangira ebyentanda eneetusenvuza mubukadde ate abavubuka mmwe mulima gye mumusula ku mutwe abayiyiza kansooke nno n'akajiika akalala sigenda kulwayo nse nkomawo nyongera okulunga akanoze naye mbakuutiranga ngenda senta mu Robert Kyagulanyi w'olaba mbuleera ng'osonga amaseruka de poet ndeeta ebirala Our power!